Tivikisawemo mukanyemero kuno kwe Kwaffe katukubuulira engeri ekyalo nakulabye ekyajja okutumibwa kityo. Weewaawo sijja kwekwasanga enswenke egamba nti ow'ekirembezi koi akasimba ddenge entayi nze Munnabusiro era olwaleero ekyalo kyenzize nsejjera nakyo kyekyalo ekimanyiddwa nga Nankulabye. Ekyalo kino bassebo bannyabo kyakyusa erinnya enjatula yaakyo olwaleero abantu abasinga baatula Nankulabye naye nga edda bakiyita Nakulabye bakiyitanga Nakulabye kubanga ennono yaakyo yiino awo nawo waaliwo ensuku za Kabaka Muteesa nga zikutte awo wonna n'okukirira eno ng'agene Makerere. Kakati awo abantu baabanga bayitamu naye nga balirirwe olwokuba mwabangamu bakembuga bakyala ba Kabaka nga bakwegendereza n'abasajja abayitangamu babanga babalabula nti oyitayo nayo ojja kufuna ki ebizibu. Kale awo oli bwe bamugwangako ng'ayitayo nga bamulonkoma bamwogeranga mu maaso ga Kabaka nti ng'agezaako okwegana nti nze nakulabye ng'osalimbira mu nsuku za Kabaka nakulabye. Kale ekigambo nakulabye kyekyavaamu ekyalo kyonna okukituuma erinnya Nakulabye era abamu bakyawandiika bulungi mwebala abawandiika obulungi erinnya ly'ekyalo ekyo bangi bawandiika Nakulabye kuba kiva mu Nakulabye naye ng'abasinga baatula Nankulabye. Kati tubalaze ennono yakyo entuufu wekyava ffe tubagira ddala ku kikolo tubawa embuzi n'omugwa tubawa ekikolo n'eddagala mutegeere ddala ebintu bino gye byava oba ensibuko tukuzzaayo ku nnono entuufu oba ku nsibuko. Kale engeri gyekiri nti ekiganira mbegera mbere kugwa mu ddiiro kambeerekereze mbasiibule omuti gusiibula amakuula.